Kabanda is one of the intellectually ungifted people. He has low levels of education. He is the member of parliament. So at our level, we can't engage in an intellectual and scholarly discussion with him. He's just a mere senior six river who yes, is PLU. So he just wants to be seen in good light by MK and so forth. But some of us are beyond that level. When we speak, we don't speak to please anybody. When I communicate to inform the public. I know what I communicate may not be pleasant and palatable to all those who are listening. But my duty is to be honest, to be truthful, and give it my best. If he thinks by writing that, then he's trying to endear himself to some people. That, you see, we are in politics, and in these positions for different reasons. When he was reading, he says, I speak the way I speak because I maybe want the president to take attention and appoint me. I am not dying for any appointment. I am a qualified medical doctor with a PhD in medical sciences. Even if I chose to walk out of politics now, I can be employed even in a better job than being a minister. I was a senior advisor with the United Nations. I worked in New York. And when I chose to leave New York, I was posted to Harare to be a regional HIV advisor for HIV. I declined and went to parliament. So I am not a job seeker. I am not somebody who wants to survive on the politics. That's why I speak my mind the way I see it. So I am not at the level of Kabanda. That's why I said I cannot engage in an argument with a low caliber fella who is just trying to seek attention. I don't seek attention. That's why even when I advise the president, I advise him with honesty. Honesty. I say things which many people fear. When I sat in the SEC, even when I sit in the cabinet, even in other platforms, I give honest advice to the president and the government. I say things which many people would ordinarily fear to say, simply because I am just being honest to my country. So I cannot engage in cheap talk like that one of Kabanda. That's not my level. That's why I had to put him on the level that I advise him to go back to school. So that when you raise an argument, people see you as somebody who is raising an argument which is intelligible, not just pedestrian talk. Saying, I was happy when Igaruga died, I arrested the police. Right. Yes, amawulire akagendera ddala maaso, Minisita Balyomunsi yavuddeyo n'atangaza ku Kyakabanda okuba ng'ate naye amugasse kwabo bayisaamu eggaali. Nkiddamu, Minisita Balyomunsi yagambye Honorable Kabanda n'amugamba nti no waaye, you are not my level. Kati sawa yakweyisaamu ggaali kubanga tuzze tubiraba era nga amawulire ndoze ennaku eziyise gabadde ku Anita Among, ne Namere. Kakati tuzze tulaba embeera eno nga tulaba abakungu abamu nga batandise okuvaayo ku nsonga y'okwerwanako mu ngeri emu oba endala. Kyenkusaba kusubscribinga o subscribing o sharing ate o liking wano ku Brain Media Uganda. Twasalawo okuwa amawulire gonna gobadde otamanyi ne tugakuwa ate wamma gwe n'osobola ate okuganyumirwa. Eno e Brain Media mukutu guba gwa bongo, nyumirwa ate ngo sharing okitegeera ekintu ekyo. Kakati mu political news, jukira nti ffe tubawa amawulire aga politics, tukuwa amawulire aga international, tukuwa amawulire aga national, aga entertainment, gonna tuba nago okuba nti ate tugakutuusaako. Tulaba ekigenda mu maaso ne tulyoka tukikuteeka mu maaso. Kakati amawulire agatambula, kinajjukirwa nti emabega kaawo eyabadde speaker wa parliament y'e11 Triple A oba abangi gwe bamanyi Anita Among yasobodde okubeera nga bamunoonyerezaako ebitongole ebikuumaddembe, kubanga twalabye amagye ne police n'abalala abatayambadde nga bagenda mu maka ge ag'ekigo, amaka ge
Ntinda, Makage aga Nakasero okulabika nti ate babaako n'ebintu bye banoonyereza nga mu bimu mu byo twalaba nti bafuna ssente enkalu eza different currencies nga muli eza siringi, dollars n'endala. Ne tulaba nga n'emmotoka ze ate zikwatibwa okugeza nga Rolls Royce y'emu ku mmotoka ze basobodde ate okuba nga bajja mu maka ge ag'ekigo ne basobola ate okutwala ebintu ebyo bye bajja mu maka ge wali Naggulu. Yes, ku kitebe Naggulu. So bino byonna bikyagendera ddala mu maaso olw'ensonga nti twafuna story ya Anita Among ebyamutuukako, ne tufuna ne story ate eya Namere naye before Anita Among, kubanga jjukira nti ku lunaku olw'okulayira Namere ono omubaka omulondo w'ekibuga Masaka ate bagenda ddala maaso okuba nti naye abuzibwawo. Twalaba drone ne tuwulira emiranga nga bagamba nti bamuwambye. Oluvannyuma n'alabika, era bwe yalabika ku press conference emu n'atunnyonnyola engeri gy'ayogeddemu ne president, era president n'amujeereza olw'ensonga nti yatutegeeza nti akozesebwa bukozesebwa. Ze zimu ku points ezimu Namere ze yatutegeeza, era n'atugamba nti ebyamukwasizza biri connected n'omukulu Kabanda. Jjukira nti abatamanyi Kabanda ono y'omu ku banene mu kibiina kya PLU ekikulemberwa the General Kainerugaba Muhoozi. Abamu wano kubadde bagamba nti ekya PLU eno kibiina kisinde, mbu si kibiina abamu we bagamba, naye ate abamu ku bakungu mu PLU eno bagamba nti kino kibiina tekibangako businde kyokka, y'ensonga lwaki kiina n'abakulembeze ate mu palamenti. Namere bw'ati bwe yatutegeeza nti enkwatibwa ye eri connected n'omukulu ono Kabanda. Kakati ne Dokita oba Minisita Balyamunsi yavuddeyo n'ategeeza nti Kabanda ono si level ye olw'ebintu byagendedde ddala maaso n'okumwogerako, era n'atutegeeza nti first of all mukozi mulungi ate advisor mulungi owa president. Minisita bali omu nsi ono akoledde mu gavumenti eno for decades, ate nga emirimu gye agikwasaganya. Kati yatutegeezezza nti first of all ye takaabira politics, takaabira kubeera mu bya politics bya Uganda. Ekisookera ddala is a medical doctor, ayina PhD mu medical science, era n'atutegeeza nti honorable ono akoleddeko mu mawanga ag'enjawulo. Yakolerako mu New York, mu kibiina ky'amawanga amagatte mu New York nga senior advisor, ng'aba advisinga ku bikwatagana ku bya medicine. Okitegera ekintu ekyo. Ate bwe yagamba nti bwe yakyusaamu okuva e New York n'adda ate mu kibuga Harare. Jjukira nti Harare, I think Harare is a capital to Zambia, I think. Mu comment section mumbulire Harare is a capital city of where, naye nzijukidde nga Zambia, nga ye capital city ye Zambia. So bweba si Malawi, is it Harare? Malawi, I think. Malawi ne Zambia, this might be a capital of one of the two countries. So bwe mba nsobezaamu tukira mu comment section osobole okumbulira Harare kibuga kyawa. Yes, ate bwe yagenda mu Harare n'abeera regional advisor for HIV mu kibuga Harare. N'olwekyo minisita bali omu nsi ono yategeeza nti okubanga tali mu politics tekitegeeza nti ajja kubonaabona nnyo, kubanga bye yasoma byokka bimuyambako okufuna emirimu era mu mawanga gonna gaba ayagadde, kubanga qualifications ate aziina bulungi nnyo, ate abeera asasulwa ne muziddolo. Tegedde ekintu ekyo. N'olwekyo embeera bwetyo bweri,
ngenda bawa video eyo nga babadde ogira waggulu awo ate osobole okugyeyongeza naye nga minisita bali omu nsi yavuddeyo n'ategeeza nti omukulu ono Kabanda ave mu nsonga ez'okuba nti ate yandyetaaze okuba nti ajolonga minisita Kabanda amujjolonga era yamutegeeza nti yesirevo ye kubanga byamanya bimanyi era byakola bimanyi era aludde mu kintu kino n'olwekyo bw'aba yeetaaga addeyo asome olw'ensonga nti amusingako ne ku bitabo era embeera bwetyo bweri. Mbatumiddeko mwenna aba PLU mwenna we muli, mbatumiddeko aba NRM mbatumiddeko namwe aba PPA mbatumiddeko kubanga jjukira nti guno gwe mulamwa. Eggwanga lya Uganda lirina ebibiina by'ebyobufuzi bya njawulo n'olwekyo aba PLU aba NRM be bafuga ate aba PLU bagamba nti omukulu yaddako general ate n'aba DP aba DP nedda Mao yabalyamu olukwe naye yandibadde addawo maybe. Kakati embeera bwetyo bweri mu politics nze ekyovola ya politics nabivaako nasigaza bba amawulire agatambula oba agagendera ddala maaso. Mbatumiddeko mikwano gyange mwenna abali mu bibuga ebyenjawulo mwebale nnyo okuba ate nga mutwagadde nnyo. Subscribinga, commentinga, likinga, click ya notification bell and that buli information yonna gye tu broadcastinga ate oba ogifuna butereevu. Mwebale kwagala Brain Media Uganda, mwebale ate okuba ate nga mutwagadde nnyo nyini ddala. Mwebale nnyo nyini ddala okuba ate nga mutwagadde. Yes. Mwenna abandyetaaze okusponsoringa programs zaffe mutuukire mu comment section awo tusobole okuba ate nga tukwatagana. Ntumirako bannayuganda mwenna abakedde okukakkalabya emirimu gyammwe ate okuba nga mugitambuza. Thank you very much kubanga bw'okola n'omusolo gavumenti eba eyingiza okitegeera. Gavumenti eba eyingiza then nebeera developed newankubadde nti ate ssente z'omuwi w'omusolo bangi bazizanyiramu naye kati general engeri gy'avuddeyo okulaba nti alwanyisa obuli bw'enguzi buno katulabe gye binaggweera. Yes, mbeera bwetyo bweri. Subscribing, commenting, liking, big up.